kwenyigiriza naye muzikirize ngambe nti nsanyusa obalaba. Embeera embeera gye muyitamu gye mubadde muyitamu ebbanga lyonna nebadde ng'ettuukako. Nasindika Honorable Muwada, Honorable Muwada ye MP wa Kyaddondo, yanzirira mu bigere e Kyaddondo ate ye minisita waffe ow'ensonga ez'ebweru w'eggwanga. Ah, yabatuukako era obubaka abadde nga abutuusaako. Tuli nammwe naye si ffeka, Uganda yonna ne Africa yonna eri nammwe. Tunyolwa olw'embeera gye muyitamu, si wano wokka naye Bannayuganda bonna abanyigirizibwa, naddala mwe bamaama b'eggwanga. Olunaku lwaleero kize jasi balabako. Mumanyi bulungi abadde bagoberera nti tubadde tukola kawefube yenna olwokulaba nga tubakolerayo waka. Tubadde tukola buli kyetusobola obakomyawo ewaka, tetunalekera awo. Kyanaku nti olunaku lwaleero mbadde mpulaninga kujja nga ngaziwa nga mbagamba mpakinga ebintu. Twategeka konsati wano, twagitegeka mu kisaawe era twabadde tusubira okubeera ebo mwenna okubajjawo n'abali si wano wokka wokka n'abalenzi gye bali naye n'abali mu mawanga amalala. Tubadde tulina program ekunganya sente ezizza abantu ewaka at least 400,000 mu abali wano, abali mu mawanga amalala, Saudi Arabia newalala. Kyanaku nnyo nti embassy ya Uganda ate yawomye omutwe mu kulemesa konsati gye twakoze jasi kubanga obuyambi ababuleese be baffe be batayagala. Kyanaku nnyo, nzize nga mbagamba era njagala kiddamu bagamba nti nga Bannayuganda tuli ku lwaffe bannange, naye okubeera nti tuli ku lwaffe tekimala amaanyi, kuba bwe tuba ku lwaffe tubeera n'amaanyi kuba tuli bangi. Tetunaba kulekera awo kulwana kubakomyawo waka. Njagala obategeeza nti lazima nga Katonda yembezi waffe mwenna mujja kukomawo ewaka nga muli balamu. Ne bannange abantu bangi nnyo n'abatebadde tebagenda kubeera ku show, abangi babadde bazze nga omu ayagala gulirayo mwana omu tiketi, omulala ayagala gulirayo bataano tiketi, omulala jasa yaleese diramu z'ekikumi kubanga bategeezezza nti bajeti okubaza ewaka eri wakati w'emitwalo kinaana n'akakadde. Kitegeeza nti abantu munaana, buli bantu munaana babadde bazza omu ku mmwe ewaka. Abantu munaana bazza omu ewaka, abantu kinaana bazza abaana 10 ewaka, abantu munaana bazza abantu 100 ewaka, abantu kanaana bazza abantu 1000 ewaka. Ejjo twabadde tusuubira ekitono nnyo abantu 1500. Kyanaku nti gavumenti ya Uganda yennyini yabiremesezza. Mumanyi bulungi bannange nti tulina ennyonyi ziri Ntebe. Ennyonyi esobola okutwala omuntu omu e Bulaaya bamujjanjabe. Tulisikanye ennyonyi esobola okutwala muwala wa Museveni bweru azaalibwe, saagala bakyayisa ggwanga lyammwe. Eggwanga lyammwe musigale nga mulyagala newankubadde abakulembeze baffe. Nina essanyu okategeeza nti konsati eyo tugenda gikola, naye tugenda gikola online. Era Bannayuganda abanyigiriziddwa abalala bali mutusaba mutuwe contact y'abantu betusobola okusindikira akasente akatono tusonde tugyeyo bannaffe. So bannange, kyembagaza one, musigale nga mulina essuubi; two, musigale nga muli balamu. Embeera esobola n'okusuula eddalu. Buli omu beera support system ya munno. Bwe mulaba omu ku munnammwe ng'anafuye, mwegatte mwena mumuwe amaanyi, mwegatte mwena mumuwe essuubi. Bwe nazze wano bansibidde ku kisaawe okumala essaawa 12. Essaawa 8 bazibaze bambuuza bibuuzo, essaawa 4 nange kenyini bansibidde mu detention center ey'omuki ey'oku airport. Nasanzeyo si Bannayuganda bokka, tuli bangi Abafirika. Omusango gwaffe lwe luno olususu lwe tulina, obusosoze muze mubulaba namulaba. Ekyanaku nti ate abasinga otusosola ne batuuka ku bannaffe abali waka. So ekindese wano kubawa ssuubi, temugwamu maanyi bannange. Mwe kye tuba tubaagaza, obasigala ng'oli mugumu, bw'osigala ng'olina essuubi oba ozanya epaati. paati yamaanyi kyetwagaza temugwamu maanyi musigale nga muli focus naye n'ekirala abalina essimu nga musobola okwakisesinga social media buli kimu mukiripootinge ensi yandibadde temanyi nti gyemuli ate mwe bannayuganda muleetedde ne banaffe abakungu abagabooni ab'e kameruni bona okumanyika newankubadde twagala kuyamba okusooka mwe bannayuganda naye fayiti yaffe yabafirika bonna bonna njagala obategeeza nti waliwo n'abatali bannayuganda naye nga batuukiridde nga bafirika bannaffe baagala okuyamba so musigale nga mulina essuubi bannange tetwebase tubalimu mulekeraawo kupostinga bigenda mu maaso temulekeraawo kukozesa social media yammwe na buli mwana yenna gy'ali muba connecting nabo mumakinge sure tumanya nti ono ali wano, ono ali wano, ono ali wano, ono ali wano. Nesunze okubalabako nga muli waka kuba manyi. So n'obugambo obannange njagala masiibula ate ngendeko ne mu detention center endala. Ebipapula byaffe bigenda kuggwa. Tetulekeddeawo, tetukoye. Ebipapula Nedda. bigenda Tukyali kuggwako nga 23 n'omwezi era mujja bye batuwa ebya embassy. Mwebale nnyo. Abamu Sijja nzekka bannange. ebipapula byaffe bigenda Tuliziganye abaaye, tuliziganye. Sijja nzekka, nze ne bakulembeze bannange ng'ogyeko Comrade Patricia Netiye, bakulembeze baffe abaano, Honorable Muwada ono MP w'e Kyadondo, nze ne Honorable Kayemba Sulu MP w'Okumansingi, mulimu abava e Masaka wano ne meeya w'e Makindye, Meeya Ali Mulyanyama, ne mukulembeze munange nga yatwala ebya arts and entertainment mu NUP, Nubian Lee. Nze ne muganda wange akulira security, nze ne muganda waffe Moze, tuze ne muganda waffe ate nga registrar waffe Kampala Central, Remy, n'abalala bangi. Mukkirize ngende ndabe ku balala, naye temugwamu maanyi, temugwamu maanyi. Ate tuliziganye wadde nga tukola kye tusobola, obuvunanyizibwa obubakomyawo nga Bannayuganda buli ku gavumenti. Temulekerawo kubanja gavumenti ya Uganda bakomyawo waka. Ate ne bwe muba mutuuse waka, tuliziganye, ne bwe muba mutuuse waka muyinza obutagenda mulundi gumu, naye abatuuka ewaka temwerabira musigale nga mubanja bannammwe. Mukole list y'amannya mugisharinge tubeere nga tubamanyi. Buli woobulira mu nzikiza obeera mu buzibu, naye bwe baba nga bakumanyi nti gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi gyali, tujja kusigala nga tubabanja. Bannaye mwebale nnyo, mwebali eddala. Nandyagadde nnyo okusigala nga nkyali nammwe. Kozi ekirala tuliziganye. Yeah. We wanted to wait for those embassy people to come here. We wanted to do something. Tuliziganye. Abaye, abaye, tuliziganye. Kasita muba nga temuli violent, kasita muba nga temuli violent, tubawagira okulaga obutali bumativu. Abakulembeze tubeera bakozi bammwe, tuwulidde. So omukulembeze yenayina nga ali mu ofiisi, muli baddembe okubanja ekintu kyonna kyonna. So mubanje, temusirika. Kasamba nga temuli violent, mubanje. Embassy yeyalemeseza show olwaleero, mwandibadde buli omu akwata. Ekisembayo, bagenda tukubayo akafaananyi nga tuli ffenna. Njagala tubeere organized bannange. Abamu bagenda kutaano ku madaala. Tulindeko, abamu genda kuyimirira. wano ku madaala bwe muti. Ngenda kuyimirira wano wansi n'abakulembeze buli omu yekweke wansi. Temukola selfie, tukole ekisooka ekimu then birabira. Jami, Jami, Jami.